Jeriyo muntu mwavu nga muntu ajulukuse mu bulamu bwansi. Allah ebyengera byonna abeera abikulesezza. Nalina mukwano gwange twasisinkana ng'abantu basisinkana mu bulamu bw'edduniya eno, ne mmalako ebbanga naye lyali nga lya myezi gyali munaana, ebbanga lye twawangala eryo. Allah nga yamusitula mu mbeera gye yamusituliramu, n'amugabirira mu mbeera gye yamugabiriramu, nawangala n'omuddu oyo nga kuva ku lunaku olw'emmande paka ku lunaku olw'essande, buli lunaku luyina emmotoka yalwo egenda ku mulimo. Lwatambula buli lunaku kuva mmande weetandise paka ku lunaku olw'essande, buli lunaku luyina emmotoka etambula ku lunaku olwo. Yatambudde leero, enkya tegenda kutambula, ndala yegenda. Nga bwe bulamu bwawangaliramu, ye mbeera gy'abamu obulamu bwe nga musajja muyonjo anyirira abaana obuwoowe bw'ebbeeyi, biki byonna abeera nabyo. Nasomesa ku baana b'oluwummula ne mbasiba lunaku lwalinga lwakusatu, ne baddayo ewaka we n'ayogera n'abaana be n'abalaamira bye yabalaamira, naye ng'ennaamira gy'abalaamira ffenna abaaliwo twali tetukkiriza nti obaoliawo bye yali abalaamira bye bigambo bye byali bisembayo mu bulamu bwe n'okuddamu okulabagana n'abaana be. Olwokuna, olwokutaano tugenda mu kusaala ejjuma n'abaana abagenda mu jjuma, naye n'agenda mu jjuma nga mulamu atambula bulungi ali mu mbeera bulungi. Lwaggulo ssaawa nga bbiri nadde waka ng'embeera etabuse, n'alwala n'alwalamu muntwale mu ddwali muntwale mu ddwaliro. Agenda okutuuka ku famasi, Allah n'amugerera n'afutuka musaayi. Wava mu famasi neyongerayo ensambi, agenda ensambi antakyayogera. Mu kutuuka ensambi antakyayogera, obudde butambulira bugenda bukya. Sawa zaalinganga 10 ne mwezi okumakya, nagamba ntereko ku Qur'ani mpulireko. Yali awuliriza Qur'ani n'asirikaawo mpola mpola, tiyaddamu yadde okuvaamu eddoboozi yadogamba nti munkolere ekintu kyonna kyonna, n'asirikiraawo. Naye mukyenyagaddemu nti mu byengera Allah subhanahu wa ta'ala bye yali yamuwa abaanadamu tetujjukira baganda bafaabo. Abantu bonna abaalaajananga mu mbeera gye baalaajanirangamu, yalaajananga Musa abadde aweerera omwana wange, Musa abadde atugulira ekyokulya waka, Musa abadde akola bw'ati, Musa abadde ansijjanjaba obulwadde bwange, Musa abadde akola bw'ati ne bw'ati. Eddwaliro ne lijjula nga bangi, naye nga buli omu alaajana migaso gy'abadde afuna muntu, si bulumi bw'oli agenze. Kati Abulayfi kyava yeewuunya omuddu Allah subhanahu wa ta'ala gw'agabiridde ebyengera Allah byakuwadde, weerumirirwe nnyo ng'omukyala tannakulumirwa, weerumirirwe nnyo ng'omwana tannalumwa, lumwa nnyo nga mikwano gyo teginnalumwa, weerumirirwe nnyo taatawo nga tannalumwa, olumwe nnyo mikwano n'enganda tetunnalumwa. Oteeketeeke ekiseera, oteeketeeke akadde k'ogenda okusisinkana omulezi wa kitiibwa Allah olunaku lwagenda okujula ng'oli mwavu ate ng'oli mwetaavu eri ebyo wateekateeka, naye nga tokyasobola kubeera ng'obiggyamu kubaako ne kyewekolera abooluganda.